just don't mention a TV then tugende mass olinaku gwe kinkuba yesma kimboba kena kulegenda yesma byonna katonda byeyakuwa yesma you make my day saba olunakulo mwali sabasaza blessings a culture ndi muyimbiwo Jami byonna obikoze hito ozikubye nyimbo za love ozikubye byonna obikoze leka simayo kola kino kyange tengera muyita hito z'omulungi emmere y'amatogi bawadde but like otuse n'osiriikirira what is the problem emabega waliyo kizibu ki otuse n'osirikamu nnyo amaanyi g'omuyimbi gali mu kuyimba nnyo abantu tebaagala kundaba kubanga nze senkana byemba ebivamu binene ngamba binene okunsinga ngera bwobyogedde kati abantu baagala kusigala nga balaba buli ebinene byembamu so I'm very busy abantu banoonyeza ekisinga obulungi kubanga abantu kyebaagala gwe muwendo nze omuwendo gwange okulabika n'okundaba si muwendo abantu baagala kubayimbira ebikola omuwendo Jami culture, your music is good. Chensono kusoko appreciating at first. Kugamba problem ki aba artist aba today. Bo limba ni 1 week liva. Because limba olo lukwa ne kupatula abantu bavamu. Nalisa abasaliza. What's the problem? Era bola byemu. Mukamera. Omuntu yenawo gwakula n'abantu bangi abavubuka bamuli emyaka. Bonna bakyali balama baba mbafu. Kakati music bwato bwabeera abamu bava ku ndyanga mbi abala ne bava ku bulamu nga tekitegedde ne music bwatyo music tayoko na bulamu bwa bulijjo obusitegedde obusitegedde tuwangaala abamu emyaka 9 abala munafa nga bamuzaaba nga talina musango gwakoze obusitegedde kale ebiseera bisinga naye mu music term nga bw'okibuuziza kibeera bwekiti lwaki oyimba lwakuba n'abalala bayimba oba olina ensonga lwaki oyimba that's the cause ku nsonga eyo yennyini why do you sing olabika oba wali olina mission watuuka n'ogamba nti kati ntuuse nkomye ku nsonga eyo yennyini kati obwangu bwenakozesa nga nkola ekinyoma buli abantu ne bakinyumira ennyimba zange ziterukyabaani in the road osanga abantu boyina okukuyamba kati nze bwe nali nkuze nga ndinzekka nasanga bano abasajja ba black market abashadrak baseeri baki omwaka mulamba osobola okumanya nga like ng'omuyimbi yenna ebanga bizinesi nga twakatukitwala baani abagenda okukwasaganya bizinesi yo mu kifo ky'okuyimba omale nga tolina kyofunyeemu kati nemmala nga nkola ekyo n'okweteekateeka ŋŋenda okukomawo ate nga nyina kinene ekisinga kubanga obuzibu tebuli mu kubanga tofuuka nga wakabi obuzibu munnange buli mu kufuna linnya lwansonga bangi babalimba music omulungi ne batabeerera abantu ne bateekayo omuwendo munene mu music so nze najja wano kuyimbira abantu si kuyitawo wajja kuyimbira abantu sikola ki kuyitawo nze siri mutambuze I'm a children of music nze banzadde mu music ndi mwana wa muzinda tange muyimbi mamange muyimbi baganda bange bonna abasinga babayimbi abali muyimbi famire yange kati oyagala ntwale mupiira by that time ng'okuba hit ezo yani yali emabegawo yekka toyina management I'm a big job project. Nze ndi project ya Jan nene. Kyova olaba oluvannyuma nenfuna bano bye nkugambye. Gwe imagine guy yali akikwasaganya yekka by then nasobola okudeliveringa waako oyo. Okay, okitegedde? So nze kyenfa abantu bampa omukisa kuba abayimbi tuli bangi ate omwogezi ali atya omu naye gwe kyanjawulo ki hit kyenjawulo ku bibaddewo ne mu bulamu bwa bulijjo okubeera owanjawulo ulina kuli kyekyenjawulo abala kyebadde tebakola. Okay, I came here to sing for those people who were disappointed by good music. Tukusanza ku Black Market kati nawe ni muola ati nze ndi wakala kyobona ate nga nze bweza ate nga nze culture ate nombuza Black Market Nego champion tomanyi kintu nenambi Black Market nenga etegeeza culture eno ogira bada twawulira nti wali olinayo n'essabo lyalaga walyagowadde omukalanti bwe ssabo kigambo kya lulimi ki simanyi bulungi nze mpulira buwulizi kati akakunya ekigambo ssabo kiva mu kigambo essabiro kati mu kyaki bakolera mungi kusaba essabo bwe nzimba kyaki ku sente zange mu muzikiti kibatwala mu mawulire kuleekaana kino kiki sapulu oba bagisangawo
Mucha. Kakati mbuze ekibuzo Musabiro. Oba ne Musabiro. Kati essomero kyekifo ki? Kusomerayo. Obeerayo baki? Baana bayizi. Basomi. Musabiro mbeera musabo kati mu bufunze tugambe nti hiti wazijja Musabiro. Musabiro nawe genda yosabe kati mu bufunze Sabiro lyo likyaliwo wabula nze yeekaalu ya Katonda nze kennyini nze ssabo wangi muva mu magic katuddiremu ako wangi nze kennyini nze ndimu mu magic akola ebyo ebyennyimba si ssabo lwakuba abantu abamwe edda nawe ku kyalo wabeerangayo olaba gwe gaayi nomala obulako novaayo ng'olina ssente bagamba watta omuntu akola ebyawukana ku byaba bagamba alina magic naye nga magic alimu nze ssabo guliyo nga tokyatambula nayo era ey'emitwe 5 emindi emindi wajja mubuuza balina sapule bakola kinakyo tuli ku black market mubuuza minto nemmwe eno jamikalicha singa osanze mu America mbuuzi eno jamikalicha kyokka waliwo abatatambula na mindi naye nga basera abantu ekiro enjemize nagyo mugibuuza kuba meketa amanyi bafukuta nejemize mibi anje okubuuzako eyo emindi ku birthday gye twasembako okubeerako ne dokita kwefuukuta bakolera keeke engeriko omutwe gw'emmindi omunene weeguti gwe muntu owuza walaba omuntu nga akutte emmindi neoba pasito olowoozaaki culture wesekedde kiringa bwolaba omusalaba olowoozaaki kati simbo n'ebyo byanjawulo ki bwemanga ze netuma culture oba jami culture oba bweza saakituma mu nsobi najja ne mu nnyimba zange boowulira nkosa nnyo Oluganda olw'omunda bano bannange batutegeera bali mu mulembe guno kitegeeza I'm here to represent my culture gwe guy tegedde kati nekikusumbwa ne culture y'Abaganda kiri gy'oli naye embuga nga tokiika abayimbi banno bagenda ne bakyalirako Obuganda gwe tokiika simanyi buzibu anti byonna nze siri mu limelight siri wa butaala tugambe emizikikkiriza kugenda bali bagenda balaga nti bagenze mu buwangwa ate nze buwangwa kati ate nange netege mu kamera ogenda nokyalirako bajjajjabo ate nga nze buwangwa nze bajjajja anti bajjajja era obakyalirako nobongerako bajjajjabo kakigamba ngenza kukyali abazzukulu mpozi zijja kukyaliremu Jami kugamba buzibu ki Jami culture lwaki abayimbi bakozesa nnyo ebiragalalagala Jami culture ogamba buzibu ki lwaki abayimbi bakozesa nnyo ebiragala nakugambeko ekisooka kakoleyo ekizibu si kubanga tolinafuna linnya obuzibu okufuna linnya ambabulireyo obugagga obulaba oba okufuna sente zikutuma ki ebintu bingi stardom ng'amaanyi gaayo music is a spiritual game kino kakikubuulire kati emyoyo egyo gikutuma okukola ekyo ekituyimbiza tubeere banjawulo kizitowerera abantu abamu otegedde bone kibalowoozesa nti okuyimba kola kino naye nga mu butuufu mu kutandika kwakyo si kiyakozesa okukola ekyo gwali eyandaba omuyimbi ne munnabitone okubeera sitatoyeka kunywanja ogumuze guba gwa muntu nga ye omuntu nga olaba okunywa omwenge kubanga ne bayibuli nebyawandiika bigamba bawadde wayini n'omwenge okubikozesa naye temubivuma don't abuse alcohol don't abuse whatever you're doing kasita okifuka abuse bitandika okufuula omusirusiru so being a star omuyimbi talina kukola ki buli muntu alina omuze gwe ng'omuntu waliwo n'abatanywanja naye nga bafulutira abantu tebeebaka katono naye yazza okumuze tugambe nti naawe muze ogwokwata ey'emitwe 5 obwo bweza muganda wange oyagala kukuluutya wali chifu wipu muwuma okyali muwuma baida balonda ddi ne banzijjako nange embuuzo nantokyalabika okyakiika nkyali mukwano kubanga chifu wipu kitegeeza Nampala talina mulimu gwankalakkalira nako kakakutegeeze ekibuuzo kyo nkiddemu kitegeeza yemba situdde bakimwerumaaluma muwuma ate nga nze ndya mmere wakameza dduma abantu nze ndi musezi temukwatagana gwe wammwe olero wakubija ku brother iye ng'omugamba ki nga mubuuzaako kanange nagwe nakubudde waliwo buli mutakwalagana nabo famire wezeweze be ne Walter abasuuwinga wangi Walter ndowooza ye
kwetoka bona Museveni bamwagala bali nekimujjako bafuga ndowooza ye nga yatadde action yennyini oli abamujawa yabandowooza naye gaya yali mukukalakata kati ekisegezegeza kugamba nze gwe oli mukukola ebyo zeri okukalakata oli adimini wammwe abasuwinga ebyaddala kakunyonja bata kifuwe kutegeeza omanyi mukyala Nankabira kyakola kifuwe wa gavumenti ne adimini ne president yamugoba Nampala tugambe nawe okwasa mpisa Nampala bata kifuwe obanga gobaga nti olina obuyinza lwakuba obuyinza obwo segedde yawusana kuwumuza nti oli gusoko ombesokera kumanyizako tosegedde kakitegeeza nze ne baadimini obanga ndaba alina ensonga yo naye bati sinnungola mu bulungi kwa constitution bwegamba tujja bitunulamu kuba nabonze mbawummuza ne constitution mwawumule ekisanja kyammwe kyaggwako enkubuza ne balonda ddi tokinzizeemu naawe tebanalonda kitegeeza interim gundi gyewekisigala ekola kati bwe twali mu kulonda ani yali afuga mwegwe Jamikalicha live show munazisobola muzeyi yagambye mutandike live shows munazisobola katono nnyo by the way is a crucial thing abayimbi tuvuddeyo nga twogera ekintu kya president Museveni kyayogedde bankubidde nga kifuuka Uganda Musicians Association ne bambuuza president yayogedde ku kyokututa ne bambuuza perception yange kankibaddemu president Museveni waba yagedde n'agamba nti okuta abayimbi n'ebidonda yeetaaga okugema abantu 5 million ulirayo awesegedde natugamba mutusigale nga tukola online abayimbi tusome bulungi nnyo ujja tunoonya twetaaga kukola kyotuta osegedde bulijjo abayimbi mugamba mwina following tulina following omusajja yakuwadde encryption nakugamba nyina okugemesa abantu kumeka 5 million abadde nga akugamba nti kozesa views z'olina buli kumakyanga okozesa awareness mumale okukoleza ennamba eyo mumuweze abantu mugambe nti mugende mwegemese nga following gye muyina ennyingi osegedde mumudde mu presentation nti tuwezesa ennamba kekakodyo mugamba yakalaki lwakuba nti mukiraba mu ngeri perception z'abayimbi abamu gayi nakugamba nti neetaaga bata nga gemeseza abaki abantu 5 million. How did you get to analyze that? Oba oyogera ne muzeyi? No, entegera yange yenjawulo muko. Nkugambye gaya gambe okubata okututa yetaaga 5 million ez'abantu nga babagemeza. Otegedde? Kati mama yimbi mina following nyingi essuka 5 million. Mugende musoke wegemese okiteekeyo. Ogambe namwe mugende mwegemese. Olaba olunaku ngowezeza abantu n'omulala akikole. Tuweze millions 5 tumugambe ennamba yino. Kati then you need another yatubuulire kuba naye rasita muyimbi bajjajja bakulose perception eyo abantu balina gifuna okiraba yabadde akugamba nti mukozesa online eyo mumuyambeko otegere to mobilize wemuweze ennamba eyo mumubuuze kira kyazzaako agenda bbali wanjulire muyimbi munno eyawe fatina tuli serious okumanya endongo bakiggulawo otunula endowooza gye nkulowoozezza osokola abono kugaali right here Record Genius labene mabega nkubulire Black Market wano wetuli bisala right here olinza kugulawo bakugulawo kali atulina bibide betulina ne bakube video amanyi g'omuyimbi amaga gali mu kuyimba nnyo nze abandaba nze Jamikalicha mumanyi mu nnyimba eziri vocal n'ennyimba ezisigadde naye guy I've been behind certain songs ezakabi ne bafana ne ban guy ali talented blessed Uganda tulina okwenona nga tumaliriza Jamikalicha Black Market